buli muntu eyali afiiriddwako ayinza okuba muganda wo, ayinza okuba omwami wo oba mukyala oba muzadde wo, nkimanyi nti omanyi obulumi Maama Fiina bw'ayitamu. Ate era waliwo ebigambo bye wayogera mu kaseera ako, olumu buba busungu oba oli awo ng'oyinza okubyejjusa oluvannyuma. Tukwaniza ku program Omuntu w'abantu, amanya nze Sumaya Mwongera, nga tukyalina omuntu w'abantu waffe Sophia Namutebi amanyiddwa nga Maama Fiina. Maama Fiina, tukwaniza n'olunaku lwa leero. Maama Fiina, kantandikire ku kyentandise nga mmaze okutegeeza abantu nti ebigambo bingi bye wayogera mu kiseera ekyo. Ekyayasinga okuyitingana ennyo mu kibuga nga buli omu agamba nti Maama Fiina yagambye ayina okufuna abantu abaatemula omwami we. Maama Fiina nga yagambye, Maama Fiina yagambye, akugamba bugambye. Tulinze oyambeko ku poliisi mu kunoonyereza, oli osanga gwe omunaaye omusawo. Ate naawe olinga muntu omanyize munsesa. Wawirako ni Maama Fiina akola ku train ya poliisi. Maama Fiina side. Gw'oyinza okuba oyina ekitongole ekikesi. Gw'oyinza okuba mu busawo eno oyina engeri gy'osobola okunoonyerezaamu. Naye nze kye mmanyi basebo ne bannyabo, sirina era nze abatta omwami wange mu mutima nnabasonyiwa kuba sibamanyi. Omwami wange abadde tayomba. Omwami wange abadde talina bbanja. Omwami wange abadde talina ntalo. Omwami wange abadde muntu wa bulijjo nga wadde musirikale. Kitegeeza eyamutta ye osanga alina obusungu bwe, nze bwe simanyi. Kitegeeza osanga alina enkolagana mbi gye yakolaganamu n'eyamutta gye simanyi, ne ku saidi yange abadde mwami wange nga mulungi. N'olwekyo Katonda atulagira nti musonyiwe abo abakoze ebibi byabwe mu butali bugenderevu. Nze ndibabonereza ku ssaawa envannyuma. Ekirungi yatta Maama Kiggundu muntu, sikakasa nti waliwo ekyava mu bbanga nekimutta, era naye ajja kutuuka tayo waggulu. Bwe tuba tugamba nti eddiini ddala byerambika biki bituufu, omusango gwabwe bajja kusinkana bawoze. Katonda ajja kutunuulira alabe nti Maama Kiggundu yali mubi, baaluka ne bamutta, oba eyamutta yakola bubi. Naye nga ku nsi tusigaza peini gy'otamanyi muwendo. Nze nina peini Maama Fiina. So n'olwekyo ebyo ebyokufa kw'omwami wange saagana bizannyiramu, naye namukwasa Katonda. Kulaani agindekera nze buli kiro ngisomako. Siri ku basiraamu obw'abantu, sitambulira ku busiraamu obw'abantu. Endagaano yange eri wakati ne Allah wange okuva lwe natuula shaadu ennaku z'omwezi 5 ogw'ekkumi n'ogumu mu muzikiti ekibuli. Tekirivaawo, tekijja kukyuka. Kati n'olwekyo nze sibuulira, soogera busiraamu bw'abantu. Sumayi yandabye nnyo, Sheikh Gundi ankakase nti Maama Fiina musiraamu. Ne manye ekyo kye ndimu nti omwami wange bajja kusinkana n'eyamukola ki. Ate saagala nange mbeere mu ssi, nange ate ngwe mu ttulubeeru, ate nga nange nnwanirira jjana nsobole okulaba omwami wange. Ate oyinza obutabeera mu ssi naye ng'oyinza okukola waawo akatiisa, abaamutta ne bakeera okudwaliro. Yali alina ng'eyamutta waaliwo oluyombo, ogamba nti kampaliira oluyombo luno. Nze omwami wange simwirako ng'ayomba wadde okuvuma omwana omuto. Omwami wange abadde mukwano gwa mwana wange, ng'omwana wange Fiina ayinza okukola ekintu naye nga meeja amubeererawo, era nga gani kino tetukimugamba, mami ajja kunyiiga. Abakozi bw'oba ogoba omukozi, omukozi adduka wa meeja n'agamba munnange ntaguluzaako omukazi, omukazi angoba, abaana bange n'abalabirira ntya. So bw'otunuulira omuntu ng'oyo mukwano gw'abantu, sheikh, meeja, munnaddiini nnyo, naye nga abeera nnomo. Kati nze simanyi eyamutta lwaki yamutta, n'olwekyo ekyo saagala kumanya. Maama Fiina, gavumenti yeemanyi, nze saagala bimanya. Sumaya, ebyo byomwami wange bamukubiddamu nabyo. Maama Fiina, linda katono.
oinawo wayogerera mu kaseera kino kyekisembayo mbite oinawo wagambira nti omwami baade bamuweerezanga ne message era nkimanyi bu video nga bw'ogenda okubulaba naawe era ng'ogamba nti babadde bamuweereza ne message era mbadde nkimanyi nti omwami wange bagenda mutta kale ebintu ebifaananyirizaako bwe bityo wali olina kyewekengedde kati ne bamukuba amasasi naye nga bibadde era bwe bityo muze nja kuwulira kubanga musajja nga bamusse naye nga tabadde na musango naye nga nze mbadde ekimanyi nti bagenda mutta kuba message badde bazimuweereza zonna nga nziraba omwami wange nayina birthday yange ennaku z'omwezi nga 21 lwali lwa mande naye olw'essande neŋŋenda mu jjiimu ku mereniyamu bwe ŋŋenda mu jjiimu mba nkomawo tulina emmotoka bbiri zifaanagana pulado emu eri 12 emu eri 23 kati bwe mba nkomawo n'omu ku bakozi bange tuvuga tutuuka wali mu kakoona eriweto erijjaane bulinga kuba wenali nina omusinkana twalina kuva wano tusule wano enkya nga 22 nga tugenda bweru 21 ku mande nga tugenda bweru kati olw'essande lwe nava mu jjiimu najja ye yali atuuse wano ebulenga nga waali ng'ategeeraganye n'abakozi bange bankolere ka birthday naye olw'okuba ku mande nali ntambula baasala busazi keeke tebaakolawo pate naye ng'abakozi bonna bonna ba Maama Fiina baali basazeo bankolere pate ennene naye nga bagipanze lwaku 5 lwe tukomawo era ebimu ku bemeja byanfuusikaga nedda tukomewo mangu nnyo nze ku lw'omukaga nina okusomesa ng'apanze birthday ng'aganya okuŋŋamba naye bwe tuba tukomawo aba boda boda balabika baali batugoba simanyi njogera bwogezi bwe tuweeta wano boda boda yaweta sawa zaali ndowooza mu 2 ez'ekiro kuba twalina okusula nojjukira ku mande bansayire keeke tuve wano tugende ku kisaawe tugende ebweru mu byonna ye teyali wagenda naye ng'ate visa twali tuzifunye fenna ng'agamba nti ye alina omusomo gw'agenda okusoma bino ebyaddalasa nti nze ŋŋende muleke nali nkikkiriza muleke era naye nga visa yo nali mazi ogisasula nga sialina kyakukola naye nga ye mukkiriza muleke bwe tutuuka wano ku geeti abasirikale ne bagulawo ne tuyingira naye tuba tuyingira ne ŋŋamba omuwala Sophia ne muga nti bodaboda ne badde tegoba ffe eze etambudde okuva eriyo najjukira olw'essande tewabawo jjaamu bantu bangi ate bwe tutuuse ku geeti yiri eyimiridde wali ku kkobero ate ekyuse ekoze ki bwe nayingira ne ŋŋamba omwami wange tubadde nnyo balwali nga ffe buli tayimu tuzannya tubeera mu lwali ne mugawaayi bodaboda ezzengo naye bwe batuusaawo ne bakyuka kyeva atumbuka n'aseka n'agamba olowooza babadde bagoba ggwe ko nze babadde bagoba nze ekintu ekyo bwe yakiŋŋamba nawira nga afunyemu ne sho katugeri natya nemuga babadde bagoba nti olina gwe weewozeeko n'aŋŋamba nedda nemugamba olina gwe wadde osuubiza okulaba leero nti nedda Sophia babadde bagoba nze naye obalabe ng'emmotoka atwala emmotoka ezo nti balowooza nti yange bagenze okula nga si yange omwami wange yali amanyemu ekintu kimu nga ekintu ekikutte ku ye kinyiga nnyo n'okusinga ekikutte ku nze waliwo olunaku lumu lwe yalwala ku musujja ne mugamba nti obasenga gukutte nze nga namufuula omwana bebi nga oba gukutte nze ng'amanyi nti buli kintu kyafuna nga saagala kimutuuke kati sikikwate nze yasirisa emboozi eyo paka namuga negundi lwaki ongambye nti bodaboda ebadde egoba gwe naŋŋamba Sophia biwangu naye nze ekikulu kya byonna ndi ku katonda wange owiire ekintu ekyo we twakoma era kwe kumugamba nti nedda enkya wuuyo ŋŋenda kutambula bwe baba bakugoba ate nkulekera ki tugende ffenna omutima gwange gwekengera okuva lwe yaŋŋamba ekigambo ekyo omuntu oga nti babadde bagoba ye kuki okiraba ne saamanya byamabega saamanya bigenda mu maaso
Embozi ekyagenda mu maaso era nga tuli ku kitundu kyaffe ekisembayo ekya Sophia Namutebi oba Maama Fiina. Bwe tukomawo, Meeja yali yeekengedde oluvannyuma lw'okutegeezaako Maama Fiina baakirekaawo batyo. Obulamu ne mpeera matigga ng'okimanyi ddala wali abantu abakuli obubi. Tova ku Bukedde TV tukyali fena ku pulogulaamu Omuntu w'abantu.